Enfunda nnyingi abakwasisa amateeka mu KCCA nga bali wamu ne poliisi bazze balabibwako nga bakwata abatembeeyi abakolera mu kibuga kiwejjowejjo ku kkooti ya KCCA eri ku City Hall. Bangi basalirwa emisango wadde abamu beeyimirirwa ku kakalu ka kkooti. Enkwata y'abantu bano emirundi mingi ezeevumirirwa. Oboolyawo kuno pulezidenti Museveni kwe yasinzidde okuwandiikira Ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth ebbaluwa ng'eragira abasibe abali ku misango gy'obwakireereesi bateebwe. Olwaleero mu lukiiko lwa KCCA olukubirizibwa Lord Mayor Erias Lukwago, ensonga y'ekiragiro ekyo ebadde ku mwanjo nnyo. Lukwago atadde oludda olw'ekikugu ku nninga lunnyonnyole wawe batuuse ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. I already issued instructions that all those people, the charges should be discontinued. When it comes to people who have already been convicted of various offences, unfortunately, those I no longer have control over. That's a matter for the judiciary and the Uganda Prison Service. I cannot direct the judiciary. Okusinziira ku Nkuuma nga yamyuka akulira oludda olw'ekikugu, ensonga eziri mu bbaluwa ya pulezidenti gye yabawandiikidde ziri mu kutunulwamu. Abali remanded bo tusobola obbajjayo naye abaasibibwa ne basalibwa awo tugenda kuwandiika ebbaluwa endala tukologale wamu n'abalamuzi okubajjayo. Ensonga nezitwalibwa Chief Justice ne bagamba nange mugyewo kkooti wano mu KCCA ne tugenda buli wamu mugyewo kkooti ya KCCA eno si kkooti y'amateeka na bwenkanya eno kkooti mpuku yakutulugunya abantu mugijjewo wano ne bagaana. Oba bulijjo mwami Yoweri Museveni ali Ludda wa gatulaajana. Lord Mayor ne bakkansala bagamba ekiragiro kya pulezidenti kijjidde mu kiseera nga bo bakikubaganyaako dda ebirowoozo wabula ne balemesebwa abantu ab'olubatu. Mwami Museveni amanyi kino kintu yavaayo 2015 ng'agenda mu kalulu n'agamba bavenders bakole bagende mu Kampala kati alaba bavuna omwaka ogu gumu tudde mu kalulu. Kati obalaba azze wakuba ku lwaki ku lwakalo. Already authority yali yasalawo ku nsonga eyo nga tugamba nti nga tulina etteeka erikwata ku batembeeyi ate nga abantu baffe batwalibwa nga balina okuba ne pamiti nga teziweebwa babaleke paka KCCA yo bweneesootinga. Era neebaza Katonda nti oluvannyuma pulezidenti azzeemu omulanga gwange n'ayanukula ku kintu kino nali naye ng'ejinga dda madamu Nakalema nembasaba nti ekintu kino ekya aida and disorder kijibwewo. So nandisubidde nti pulezidenti omulimu guno yandiguleketa akakiiko ka Judicial Service Commission ne kavaayo n'engeri ennambulukufu. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga eky'okuta abakwatibwa kituukirizibwa mu bwangu nga bwe yalagidde. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi.